trillioni 11 eza Ugandan shillings abantu ze bafiiriddwa mu katale ka cryptocurrency okuva olunaku lw'ejjo akawungeezi ennaku z'omwezi nga 19 August omwaka gwe tuli mu 2026 okutuuka olunaku lwa leero ennaku z'omwezi 2 August 2026 kigenda kusigalawo for the records for the books nti ebbanga lyonna akatale ka cryptocurrency lekabaddewo kabadde tekafunangako bantu kufiirwa ssente zifaanana bwe zityo mu ssaawa 24 nga zifudde mu katale ke bayita aka uptrend ate nga ssente ezo zifiiridde mu direction gye bayita eya short directions. Mbaaniriza olunaku olwaleero Mr. Go-Getter wano, the president of the Mighty Go-Getters team, olwaleero nze okubatwala mu kanyomero updates ki ze tulina mu katale ka cryptocurrency trading. Akatale ka cryptocurrency nga bwe katambula okuva olunaku lw'ejjo okutuuka olunaku lwaleero nga bwe mbategeezezza, bingi ebitambudde, bingi ebikyuse, bangi abazze ku zero nga baavuwadde, ate bangi abasobodde okulabika nti bakoleramu obugagga mu ssaawa 24. Inginiya Mbowa Ishamu Sebadduka nabagamba nti nze sigenda kulekanga bintu bigende unnoticed, wabula ngenda kujjanga wano njogere ku buli kintu ekyappeninga mu cryptocurrency space. Amaziga, emiranga, biwoobe, bibimu kati kubijjudde mu bantu abamu abasalawo okulabika nti bateeka ssente zaabwe n'okuinvestinga mu cryptocurrency trading nga balonze okulabika nti bakolagana ne booti enkyamu ezitasobola kumanaginga risks in such times of crisis. Mbagambye nti abantu bafiiriddwa okuva olunaku lw'ejjo okutuuka olunaku lwaleero biliyoni za dola 3 ze trillioni za Uganda eza siringi 11, biliyoni 2 eza dola ne miliyoni 7.4 2.74 billion US dollars ze zifiiridde mu kye bayita short positions. Njogera ku cryptocurrency trading atali wa sport, aba sport nabagamba temukyaddamu kunnyononera budde. Guno omwaka mba nkoze disservice omuntu yenna ayina mpuliriza mu mwaka 2026 nga njogera ku sport trading mba nnimbye. Ekitegeeza nti njogera ku crypto futures trading. Wolina obusobozi okukola ssente in an uptrend, in a downtrend, in a sideways market. In an uptrend, in a downtrend, in a sideways market. Kibayita futures trading. Lwaki Mr. Go-Getter sikya concentrating na kufocusinga kulabika nti nnyonnyola abantu spot trading? We only make money in spot trading in rising markets, which is very rare in the markets of cryptocurrency trading. Abakyala n'abaami kino okubeerawo okubanga abantu bafiiriddwa biliyoni 3 eza dola mu ssaawa 24 mbagambye nti 2.74 billion US dollars ezo zafudde mu kye bayita short positions. Short positions kwe kubanga omuntu yabadde ayingidde akatale either manually oba by a robot nga prediction ye egamba nti akatale kagenda wansi ate akatale ne kambuka. Njagala okubategeeza nti 2.74 billion US dollars ezi zafudde olunaku lw'ejjo n'olunaku lwa leero lumarkings the biggest short liquidations in history bwe akatale ka cryptocurrency katandika okubeerawo omwaka gwa 2009 okutuuka olunaku lwa leero. That is the biggest crypto short liquidations in history. Tekibangawo mu lunaku lumu abantu ne bafiirwa ssente mu direction emu ey'akatale nga katunudde wansi, akatale ko ne kakola ki nga kazze waggulu kambuse. Kyenjogerako kya happenings oluvannyuma lwa events ezimu ne kasooke nkunnyonnyole ki ekyabaddewo. Ekyabaddewo twalabye cryptocurrency prices nga zisaajinga. Ekintu ekitatera kulabika nti kirabwalawa era okuhappeninga mu cryptocurrency space. Mumanyi bulungi nnyo currency ze tutradinga ffe nga aba Go-Getters team. Tutradinga Ethereum, tutradinga Solana, tutradinga Ripple, tutradinga Litecoin. Those are the four major coins. Era ng'ezimu ku nsonga z'enjawulo ne mba nnyonnyola is because of the less volatility in the market. But yesterday we experienced high volatility not only on other layer blockchain coins, you understand, in meme tokens, but in major altcoins nga zino za faces kye tuyita high volatility the last 24 hours. Nga twalabye nga Bitcoin eyakulembeddemu neva ku mitwalo 6,12 eza dola negenda olwaleero wenjogerera essaawa zino eri mitwalo 7,12 eza dola. Can you imagine?
That is a very big percentage. Erecho kyamakinze 11%. That movement alone, 11% in a single day for a currency like Bitcoin, my dear. A very big and major event has to have happened because those are rare case scenarios. Okulaba coin nga Bitcoin ngevele ku mitwalo 612 negenda ku 72 mu lunaku lumu musawa busawa kyabaddewo musawa busawa sawa nga 2 abantu bafiiriddwa sente. Bitcoin eraba price movement ya 11%. Tichagome ku Bitcoin, Ethereum, the immediate altcoin, alternative cryptocurrencies nga omanyi coin zonna endala tusobola zitaminga nga altcoins ng'ojja kwa Bitcoin because Bitcoin is the major, the first cryptocurrency of its kind. Zonna ezajja they were alternatives of Bitcoin. Bwe njogera ku Ethereum yavudde ku $1,886 essawa ya kakati ng'eri mu 2,300 eza dola. 20%. Oh my God. Yakubye 20% in terms of price change. The price fluctuation, the price volatility, the last 24 hours. A currency like Ethereum has had a 20% in terms of price change. That is very big. Rare case scenarios osobola okulabika nti olabira ekyo. Ndowooza kati mutegeera ensonga lwaki abantu bafiiriddwa ssente. Okitegeera. Bwe tugenda mu maaso XRP nayo yavudde ku $0.9 negenda ku $1.15 close to 1.2 US dollars nebanga yatambudde percentage ya 14%. Oba mukiwulira 10% plus ze ndi mukulabika nti njogereramu. Okitegeera iyo ekitegeeza nti ekyagudde mu katale boyi tekyabadde kyakuzanya kyabadde ky'amaanyi. Tugenda kukiraba kyekyo ekyagudde mu katale. XRP nga tugivuddeko ya 14%. LTC Litecoin yavudde ku $4 negenda ku $7. Eyo tiyakyuse nnyo ya just yamuvinze 5%. Percentage change eyo ne mu currencies endala eziri ku coin market cap nga zisobola okutradingibwa abantu tezaalese bantu kyekimu. Njagala okubategeeza nga nyimiridde wano nti abantu bafiiriddwa ssente. Abantu mu nsi yonna bafiiriddwa biliyoni 11. Bafiiriddwa biliyoni 3 eza dola ze trillioni za Uganda 11. Nenga ku trillioni 11 abantu abafiiriddwa ssente trillioni 10 babadde bapredictize short market akatale ne kambuka. Naye najjako mu episode zange wane zimu ne mbagamba nti abakyala n'abamu temubeeranga confused kuba kati ekyo nga bwe kyatuuseewo balida ba bots ezimu banatera ovayo bagambe nti abantu bafiiriddwa ssente. Naffe twafiiriddwa. Liquidation ezimu kuzaasembayo omwezi gwa July. It was June from 1st to 7th. Buli lunaku abantu bali bafiiriddwa biliyoni 1 eya dola. Nevayo ne ngamba nti go-getters team bwe yabibaddemu. N'olwaleero njagala okubategeeza nti ku trillioni 11 eza Uganda ezaafudde go-getters team teyafiiriddwako yadde 10 nabaterawo $10 ne bagamba nti mujja balowooza nti tufiirwa ssente ffe nga go-getters team. Mujje mukozese strategy yange. Strategy yange bwe naakuliquidatinga ogenda kwewangulira omusimbi ogutokomoka. Nabulwawo abantu abavaayo bajje. Mwali efunidde ssente kati. Naye ate olaba akatale tekatukubye ne kati kikulaga bulazi nti teryasobola kulya ssente za Mr. Go-getter miliyoni 4 ze nateekawo teryasobola zirya. Teryasobola zirya kubanga tetwabadde yadde even shaken. Sirina client n'omu ya floatings even by 20% of their account balances. Taliiwo. Najjawo ne mbasomesa ku kyetuyita floating loss lwakuba nakisomesa mu Luzungu ngenda kujja nkisomese mu Luganda. Floating loss kye ki? Okitegeera. Ye situation gye tubeeramu nga tetunatekinga profits. Go-getters team nabagamba disadvantage okka gye tuyina wano mu katale kano nga tutradinga ne global chain ya trading. Mu futures market ekuba ssente z'abantu. Ife tetukubibwa tubeera just mu temporary state of losses. That is what they call floating loss. Ate atali exaggerated. So ligo mwalabako mu robots nga Royal Chu eyabatwalanga mwaka mulamba myaka 2 si 2 wano. Njagala leero okutwala omukisa guno kubategeeza nti ku trillioni za Uganda 11 ze baakubye biliyoni 3 eza dola go-getters team teyafiiriddwamu yadde 10. Gamba nti nkimanyi tetwafiiriddwa yadde 10. Okitegeera. Abakyala n'abaami abampuliriza
lwaki ffe tetwafiiriddwa bwe ngamba tu trillion 11 za Uganda zaafudde mu lunaku lumu 24 hours mu katale mubeeramu ba winners ate mu katale ke kamu mubeeramu ba losers oba tuli ffenna am I communicating oba mpuliziganya nammwe abakyala n'abami abampuliriza in the same market we tubeera ne ba losers ababafiiriddwa the other side of the market tubeeramu ne ba winners abakyala n'abami njagala okubategeeza ati go getters team teyafiiriddwa so we are just held up a certain percentage won, a certain percentage is just still held up in the market conditions, which we know. The market cannot just go and not come back. You understand? It goes as it checks the last action. Awo then neryo kesajingira ddala negenda. Naye twagala okwebuuza ekibuuzo kyavudde ku ki okubanga ku capital prices zineeno zaatabuse mu kiro kimu musawa busaawa. Olunaku olwejjo mu America eyo mu State House the crypto pro president eyagamba nti bwajja ku buyinza people are going to win and win until they get to one extent of saying, Mr. President, sir, we are tired of winning. That is none other than the 47th president of the United States of America, the man himself, President Donald J. Trump. He hosted yesterday a meeting of delegates, omuli ba regulators, yes, omuli ne ba crypto executives. Olunaku olwejjo bwe kyabaddewo bayogedde ebintu bingi. Naye mu ku bintu bye bayogeddeko ebya sparking prices za cryptocurrencies zino okulabika nti zirinnya. Number 1, ya ajinze Congress nga bonaga parliament ya wano yisa amateeka eyise etteeka lye bayita erya Crypto Clarity Act. Clarity Act eno nga bweyita ebeera etaddewo legal framework eri cryptocurrency activities mu ggwanga erya America. Kino nno kitegeeza ki? Kitegeeza okubanga we are going to get more billionaires from America abagenda okuinvestinga mu katale aka cryptocurrency, mu industry ya cryptocurrencies. Omusajja bwe ajinze Congress okulabika nti eyisaawo etteeka eryo. Obviously it was a positive news. Those are some of the fundamental factors. News esobola okuaffecting akatale ne kaperforminga bulungi. Era mwanattu bwe kyabadde Clarity Act eno bw'enaayita nga bataddewo legal framework kigenda kuwa security eri Americans and they are going to drive some of the money in their economy was driving mu katale oba mu industry ya cryptocurrencies. Obviously it was a positive and good news. People rushed, people bought Bitcoin and all other currencies. What do we expect when there is more buys in the market? Katale kabaka ina kulinya Bitcoin nekola ki nerinya, Ethereum nekola ki nerinya. Ekirala kyagiza Congress ne executive beadde nabo yabagambye nti if we don't do this, just like he has already said, if we don't do this, China is going to do it. America jukira yesinga bagagga mu nsi yonna, yesinga economy esinga okuba y'amaanyi, naye China ebagoba tebali bulungi. Yabagambye nti bwe twebakira mu kino China tegenda kwebaka, China egenda kitekinga on. Atujja kuba tuluzinga credibility. Bro, America ino okubeera ewali ku ntiko ku top. Yabagamba nti if you vote me for president, I'm going to make sure that America is the crypto capital, is the Bitcoin superpower. Addamu abajjukiriza ebirayiro bye n'ebisuubizo bye yabasuubiza ng'ajja. Bwe tugenda mu maaso mu birala bye bayogeddeko, US reviewing the possibility of directly purchasing Bitcoin and other crypto assets on a large scale. Directly. Era ng'ekyo kikola bayogedde ku kyokulabika nti bauthorizinga n'okulegalizinga activities za DEX, decentralized exchange, gye bayita Hyperliquid, into America, into the American market. Exchange ntegeza platform abantu we bagenda ne bagula mu kusobolagana cryptocurrencies zinene. Hyperliquid yemu ku zo. Era guno omwaka gwennyini U-Trading yagiristinga. Muzimu ku cryptocurrency exchanges za DEX zosobola okubindinga nazo API nosobola okugitradingirako ng'okozesa U-Trading artificial intelligence robot. Tunuulira wayiseewo ebbanga ttono myezi mitono n'Amerika evudde yeegamba
tuli kulabika working around legalizing activities of hyperliquid into the American market. Remember, America is it is the biggest economy in the whole world. The biggest economy in the whole world. What does it mean? What does it communicate? What does it stand for? If its citizens, if its community, if its numbers get to hear of such information, they get to know that now security has been put in place, due diligence has been done by their government. So what next? It is positive. It is a positive move towards the cryptocurrency market. Kati forede akatale ka cryptocurrency America likembulesing already from to do your part, we are benefiting. Bro, the monies that they are going to drive as volume into the crypto industry, bro. Faba investing amweda, abagula coin zafe, about trading, we are going to get positive impacts at the end of the day. And guess what? Abagenda okujja oluvanyuma nga bali bamaze okusekiwalinga jjukira America buli bwe positioninga ng'esindiikiriza ensi yonna oluvanyuma naye ebeegatteko bwe banaabeegattako ate Abamerika bagenda kubanga bye bafunamu kuba bali baba bajja leeti nga America yakeerayo kati kuba mwaka faananyi Mr. Goget akeddeyo nga America tennakeerayo era nsuubira okulabika nti ngenda kubeera mwavu olowooza ngenda kubeera mwavu ababuyaana mu maaso awo sigenda kubeera mu bantu bagenda kufaafagana nansi nasookayo ekonomi ennamba ey'America bwe neekwata obulungi crypto holdings zange n'enzinyweza trades zange n'enzinyweza n'ezimanaginga ne best robot gye bayita trading artificial intelligence robot era osuubire nti nsobola okukeera enkyamu nga nkoze loosi nga nfiiriddwa ssente tekisoboka ekyo kubeerawo muganda wange. The right time to join the Go Getters team is today. We have a program of where the artificial intelligence robot of trading is trading for you. We are providing an anti-liquidation strategy, a profitable one. The main objectives of as to why I came up with that strategy initially. Number one was capital protection. Number two was profitability of my investors in the market. Those were the main objectives of me. That's why even in uncertain times, in worst times of the markets, my team is still winning. My team is surviving. Why? Because not considering into being and coming up with that strategy. You can earn yourself a 20 to 30% at the end of the month with this strategy that we have in place. So the update says the war. Akatale kabadde nightmare. Even as I talk right now, wogenda okulabira video eno ebiri mu katale ka crypto si byangu yadde n'akatono. Naye Go Getters team nga bwe tuzzenga tugamba bw'otwegattako n'otwedinga ne robot yaffe gireke ebeere in charge ekontrolinge buli kimu ebisigadde ojja kudda kwebaza luvannyuma kuba ffene bya liquidation tetubimanyi twakoma 2224 alabye video eno nga gwe mulimu gw'okusobola okulabika atolaba video eno kyenjogerako you trading artificial intelligence robot ffe gye twaleeta esobola okulabika nti etradingira munnansi munnauganda okwata capital n'omuteeka ku Binance okitegeera nkubiriza nnyo abantu okutandika ekitono obukadde 2.40 2.40 gaguleemu fuel wa robot eno bukadde 2 capital wo emitwalo 4 agaguzeemu fuel wegana gwerako agamafuta gaba gakulidde amagoba amalala $2 million ekitegeeza bwe watandika ne bbiri oba oyinawo 4 naye nga zino ebbiri z'otandise nazo omwezi buli mwezi zirina obusobozi bw'okukolera wakati w'emitwalo 4 ku 6 ng'amagoba ne bwe tutwala 4 kitegeeza nti mu myezi 5 ng'ofuna emitwalo 8 si bwe bukadde 2 obwa Uganda mu myezi 5 ng'olyokuddamu ogula amafuta amalala omanyi okuba ng'okwesa capital wa $2 million n'ofuna net profits za mitwalo 4 buli mwezi. I think it's a good deal because singa oba ozikutte n'oziteeka mu systems wane eza unit trust biki n'ebirala wofuna 1% omwezi obukadde 2 kitegeeza oba bukolera emitwalo 2 naye wano obukadde bwo 2 busobola okukolera emitwalo ameka just nga nkubalidde 20%. So okuba gwe mulindi gwogusosokola video eno ng'oli interested okusobola okulabika nti trading and Mr. Go Getter under my guidance watali kulabika nti liquidating banga tutradinga mu katale abantu ke basinga okutya naye nga tukatradinze profitably. Enamba yange ebiseera bisinga ebeera wano wansi wa video eno ate nga ne mu bio gisangayo naye nga kanje kusomera enamba yange ya WhatsApp eri +256 765 880 170. Pereza message ku WhatsApp si yakubako kukwata direct calls ita ku WhatsApp tuogere ndabe engeri gye nsobola okulabika ati kugattamu with the winning team gye tuyita Go Getters team. So okubeeyanjulira engeri yambo wa Isham Sebadduka lyerinnya aka Mr. Go Getter, the president of the mighty Go Getters team. Era nga tugamba nti fenga Go Getters team tuli ku kigendererwa n'ekiruubiriro ky'okulabika nti
tweyozaamu era tuzimba abantu abagenda okuwangulira waggulu ate bakyuse ensi eno. Go get us team, get up, get it done, situka okikole.